ekintu kye tuliko buli omu akiraba nti kintu kikulu. Edda abantu nga bano bakaro kasita ba Miss Uganda betubadde tutambula nabo abantu babalabiranga mu mbeera ndala nga ebalaba omuntu ali mu mwala bana abantu baffe abami n'abakyala abafa ba Kampala abalongoosa mu myala bajja mu kasasiro babalabanga abantu ba wansi abantu ba bulijjo si bano naye kati tugenze tukyusa omulamu ogwo ne tugamba nti gwe tekikugaza kutonnya mooli ng'oli mu kkubo naye nga gy'ova wakyafu. Kati bwe tulaba abantu nga bano nga bazze ekyo ogwo gwe mulama gwe baliko nti kino kisoboka buli omu buvunaanyizibwa ki bubwe okukola ekintu ekyo. Leero ali wano enkyajja kuba ali mu kubasanyusa naye ng'ate akoze kino gwe kyolowooza nti kya bunyoomu ate nga kyekikwata ku bulamu bwo. So Carol tukwebaza nnyo okutujoyininga ate tokoma lwaleero kubanga abantu baffe beetaaga okufuna ekyokulabirako bategeere nti nze Idi bwenkwata bwensanga akaveera b'eccupa mu kkubo n'enkironda sirina kyenvaako tekinzigyako bwa Idi tekijja kujjako kuba nti oli artist mulungi naawe tekijja kujjako buntu nti oli muntu after all gwe wabikoze ate ne bw'otajjaawo kino tukumanyi ti nawe n'omubiri gw'otambula ne kasasiro olina okutuuka awantu